Banyabo ne bassebo, protocol ngenda kumulizavinga olw'obudde, naye nga sinatuuka ku kyengendako. Amina ne ttiimu yo mujje wano. Amina ne ttiimu yo mujje wano. Akram inginiya ne baganda bo mujje ku mukono guno ogulya, ndyokekweko kyenjogera mu bufunze ennyo. Abawala, weyayu? Akram Mangwe. Yusuf aliwa? Ibula, jangu wano. Banyabo, mwangweko, abantu enjala ebaluma. Omugenyi waffe omukulu ssebo. Muzeeyi, abaagala wali mwemirire wali naye. Abagenyi baffe mwenna ab'ekitiibwa, abatulina essanyu, ate ffe twabayise, n'olwekyo kaseera kakubaaniriza nakubabuuzaako nakubalaga famire yaffe. Bano be baana. Sebo wekitiibwa, bano be baana baffe ne Rehema. Bano jangu. Yusufu walemeddeyo. Abawala mufukamire, mufukamire nga abantu babalengera. Bano bawala baffe ne batabani baffe, naye twagala okubeebaza ennyo ennyo kusookera ddala olw'okutwagala, kubanga bulijjo tubayita, bulijjo tubeera nammwe, ate era ne mujja, ate ne mubeera bagumiikiriza. Ekyenjawulo mu luno, njagala okubeetondera kubanga tubalumiriza nnyo enjala. Waliwo abaakedde ku makya saawa 12, tetunafuna kyamisana. Mugenyi waffe omukulu, abalenzi mufukamire, temufukamire. Mugenyi omukulu mutwalire okusala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekigambo kimu kubaffe ffenna okwebaza omugenyi omukulu. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi. Nsanyuse obalaba. Ekifaananyi kino kife bulungi. Mukolo gwa mama waffe Hajat Rema Kamya afuuse ensonga olunaku lwaleero olwa famire, mufti ne mukadde waffe minisita ne bakadde baffe abalala, mumbejja n'amikwano gyaffe betuwangala nabo n'abako baffe munakunywamu abako ne bannazaala baffe. Olwaleero ennaku zibadde 2 3 namba eyasooka twalina tuwemusiibula wano, naye nga tumulaba hijja agitiddemu, agamba ha nasobola kumugamba exercise akasozi kamboke kakkirire, bwonootuukirayo ojja kuba olina wootuuse. Naye tuli basanyufu nnyo okuba nga tubalabyeko. Tuli basanyufu nnyo olwa mami, olwa muzungu oyo omulengera atwagala nnyo, Mama Zahara wankizo nnyo mu famire yaffe, mukwano gwaffe nnyo. Naye nga kulwa famire ebigamba bakulu bange ne bato bange, mukulu waffe ono mukulu Kyagulanyi, oli Yusufu Nsubuga, ono Ibrahim bawa okusinga ennyama. Tulina Amina, Hajara, oyo muwala waffe. Bombi abawala baffe tuzaala bazaale naffe, tulina wetutuuse mutulengera. Naye nga ebigambo byakwebaza, byakwebaza, sulina muno kya kisingako awo nti nno gyokusobola okubeerawo nga mama waffe afuuka ensonga. Bamaama ababiri, mama waffe oyo alina ebintu bya mpola mpola, era waba bitandika abitandika mpola mpola, naye buli kyaba yeesimbyemu atuuka n'akimaliriza. Bw'aba nga asazeewo mu kutuweerera mu kulabirira Haaji, webale mami tulabirira Haaji n'omutima gumu okutukuza. Atulabiridde n'okutukuza, era omusajja ndoza mubalaba ne kakati yakubira kasimu agamba kyo kiganye. Oba kiba kyankizo nnyo gwenga gwogaana, naye atwagadde n'emikwano gyaffe ne bakyala baffe. Tulina abakyala, basajja bakulu, bakyala bwe bali abazze okututuuziza. Naira, Biba and the rest of the team, can you come here? Mushira, mama Adira and the tulina abakyala mufti basajja abalina kebekoleddewo. Tulina abasajja akantu ketwekoleddewo n'abaana tulina naye nga bonna gonna gonna amakula gava mu bazadde bano, kuba nti nno bazadde batukuza n'empisa, bazadde abatwagaliza, bazadde abakyakwakwagaliza nga oli myaka gino nakusigala nga akyakufaako ng'omwana omuto, gwosala omugamba nti era okisusiza. Naye nga tuli basanyufu nnyo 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 ddala nti wasobodde okukkiriza okubeera ku mukolo gwa maama waffe. Twakuba akasimu, time yabadde ntono, naye twasalawo kubanga ono muto waffe ono gwolaba ono Ibrahim Kyakoono Nsubuga abeera mu nsi zawabweru eyo, yakomyewo ku jjo, naye ate nga alina ekibuuzo ku lwomuka Sande. Kati nga emukolo guno tulina okugushiftinga tuguteeka ono ku lwaleero lwa ye, kubanga ye mami yabadde asobola okugenda ne mwezi ogujja, naye nga ono twageza omutuna mutugamba ate tusinga kwagala kuleeta kanusu kasobole okudda katukole omukolo, then addeyo asome. Naye nga abaana baffe ndowooza bebyetoloddemu enjala nabo nti zebaluma, sagala balumya nnyo, naye tulina emikwano nga famire tukoze. Abaami abwe mulaba basitukeko abalabe oyo omukulu omutezi Charles Wogi, NTV bamulaba. Abala Ibrahim Chako, Ibrahim Haji naye yagenda e Maka last year, oli asembyeyo. They are Rotarians, but they are also working for his government and the people within. Omwami omuzeeko Hassan Ssenyondo akola mu KCCA. Ono ayambadde ka T-shirt aka red ka polio plus is a Rotarian, akola mu Makerere University, head of research and innovation. So emikwano tutambula nayo nga mama waffe yatambula n'abantu. Akatebe kali tebakanjudde bulungi, nabadde jala nnyo bakanjule president waba Inner Wheelers oyo yabadde mama waffe mwabeera, naye aba just mu kaseera kano ayimirire. Ba Inner Wheelers be bakyala abaali abakyala ba Rotarians, naye bayamba abantu okubalabirira bebatamanyi, bazimba amasomero, bakola ebintu bingi nga Rotarians, what they do. So mama waffe ali mu bibiina bingi mulimu ebyokwegatta nga bya ssente, mulimu abo kati ba Inner Wheelers, they are very prominent, ekibiina kyamaanyi kiyamba abantu abalina abeetaaga obuyambi mu nsi, naye nga abamu tebagenda bimutegeera n'abaana baabwe balaba. Naye nga tweyanziza nnyo, tweyanze.